Yasagaliwo omuyimbi Spice Diana ne manager we Roger bano baayawukana dda. Nja kubanga nkomawo nga kwe mu bujjuvu ate wali avuddeyo okulumiriza Alien Skin okulya ebisiyaga. Bannange akatambi nja kubanga nkatamu kalabye. Ate ye waliwo omusumba avuddeyo n'alumiriza Sheebah Karungi. Bannange byonna byonna ojja kubanga obifuna. Ate ye Hajjat Kulusum akitadde ekyanikoolo n'abaana abalala bonna abagobye waka. Ate waliyo abavuddeyo okubanga basapootinga Hajjat Kulusum. Ate waliyo ttiimu ndala nga yo ekuba Kulusum left right nga bawagirani abawagira Pretty Nicole. Gwonna gwonna nja kubanga nga kuwa tuli ku NCK TV. Munnange wabanga tuna subscribinga kekade subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, awono tweyongereyo. Amawulire ga Roger wamu ne Spice Diana, amawulire gano gatandika dda nga amawulire gayitingana mu nkuubo nti ababiri bano tebakyali in good relationship as far as business is concerned. Era kino bagamba nti okuva omukyala Spice Diana bwe yafuna omwami, omwami nti mwami we nti awo enkolagana we yatandikira okubanga esajjuka mpola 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 okutuusa mbu we bayawukana officially. Era tuzze nga tulaba amabega kawo Roger nga alina omukyala omuzungu gwapepeya naye. Naye bawa Spice Diana tetunamulabako naye nga kigambibwa alina omwami esaawa ya kakati. Mbu ekyo kyekyanyiza maneja we mbwe yali amwegwaniza ebigambo bingi ebiyitingana. Era esaawa ya kakati wetuwogerera mbwe kisigadde kimu kyokka abantu bano kuvaayo mu lwatu okukyatula nti tetukyakolagana naye mbu kati buli omu ali bibye. Katulinde tulabe ebinaaba bizzeeko ndowooza tujja kubanga tubibawa. Nga tuvuddeko eyo tudde ew'omuyimbi Patrick Mulwana naye nga basinga obungi tumanyi nga Alien Skin wali yavuddeyo n'amulumiriza ku kintu ky'ebisiyaga. Omuntu akyogera ye mwana muwala mbu bamweta Eve era yaliko muninkini we yabange lwaki mwogerera nga wali. Kati obuzibu Alien bwayina nti amanyi ye w'amaanyi amanyi w'akabi tebamuddamu tebamukyawa tebamulekaawo. Alien kyalwana nnyo okuba like nga nsigala kusaidye kubanga byemmanyi bingi okitegeera byemmanyi bingi naye since kati embeera gy'ayagala tutambuliremu mbadde sivangayo kukolako interview era ne wookebera tewali we nali njogereddeko ku Alien. Ekintu kibeera n'akaseera naye mulinde Alien bakoze ebikyamu abaana baasiraanyiza abaana baaloze bangi mujja balaba ng'omuka omu avaayo era we mulibeera awo muligamba Diva yatugamba abaana bangi naddala mu music industry eno bamukyusa bafaino babanuli bangi bangi webbanga lyomaana eye yali ati katika mbagambe y'ekintu kimu ekisooka mu byonna Alien ayina ekintu kyeyateeka mu mawulire awanyo saidiye amawulire n'abikka bingi n'asembeza nnyo abavubuka abo baali ebisiyaga abamusuusuuta okitegeera abo abamusuusuuta kati we baafunamu ne kano nti nno bamanyi okulaninga TikTok okitegeera basobola okuinfluensinga media biki biki. Alien yona yona gyali amanyi nze simutya ate naye akimanyi mu bantu abamukyadde bataliimu so kati olutalo olubeerawo tutonkenza I'm ready to face him. Kati nze tonsuubira kusanga Alien nneme kubeera alert kuba kati mmanyi kyasobola okukola kyongamba takimanyi mbu n'ebyange naye byaggwawo. Ekyo ekigambo kinene katusuubire nti ayina obukakafu bwakyo wewe ebityo fesi bigambo byange kasita omuntu mbamuwadde. Ate munnange waliyo omusumba simanyi oba wa chachiki eyavuddeyo ate naaba ng'ayambalira Sheebah n'atuuka okukakasa mbu olubuto olwo si lwa musajja wabula
waliwo amaanyi akatali matuufu. Bannange lwaki mwogerera? Kubanga nze sisobola kwogera bigambo ye nga bwe yabyadde abyogera. Kamba muwe abyogere. Alabye konsati ya Shiba n'abalokole baabaddeyo abamu. Namu abamu kyo mwajyose buliro ku live. Waliwo ebyama ebiri emabega w'olubuto olwo. It is not normal pregnancy. Gwe genda olabe ebifaananyi ebimu. She came on the stage. Ayambadde nga queen. Ba queen ab'ekizikiza. Some of those pictures brought her out ng'alinga mermaid. Alinga omukazi ava mu nyanja. Ani amanyi omusajja eyawadde Shiba olubuto? Ojjukira nti nno Katonda we yali asisinkana Maria okuyita malayika yamugamba oliba olubuto. Maria agenda okuddamu okulabika ng'ali lubuto naye nga tewali musajja yalimukwasa. Lwa mwoyo baanoonya omukazi embeerera, omukazi atamanyi musajja. Ani amanyi musajja wa Shiba? Shiba ye kennyini yayogera n'agamba nti nno ye tayagala byabasajja. Olubuto olwo ebyama ebiruliko buli muntu yenna asabira eggwanga n'amanya n'ategeera ebyomulembe osobola okukimanya nti kati mu nsi ey'omwoyo waliwo ekinaatera okuzaalibwa, waliwo ekinaatera okuridizingibwa. Ekkanisa eteekwa okugolokoka n'ensaba wakubanga omulangira w'okwaka asumuluddwa eri eggwanga lino. Eno nsi nga nzibu bannange. Eyo nga tuvuddeyo munnange omukyala Dr. Kulthum asuddewo Tawero agamba nti takyayagala mwana yeene wuwe era babadde alabirira buli mwana afune w'agenda ajja kubanga ng'amusindikira school fees. Nange Tawero ngisuddewo abaana bonna be tubadde tubeera nabo nga nsula nabo bonna bonna bazadde baabwe babatwale nja bayambiranga eyo. Bonna abaana babakadama bonna kyayagala mwana yenna kubeera wange nja fees nje zibaweerezanga eyo ku masomero eyo bafune gye babateeka. Of course bagezezaako okwogerako nange mu inbox nti munnange ajja titonvaamu tonvaamu ne kati munnange mmwe muzaala buzaazi baana soza nti mama Nicole yamanya omwana ebyalikere nkyokkola kitegeera kati gwojja kuba oli muntu mulungi naye ng'ate ye omwana ali ku birala nnyo pakere nki batuteekeko obulabe naye nga wali oyagala mbu kuyamba ebintu bingi nyo bye tusobola okufunamu empeera tujjaga tusima enzizi ey'oku byalo kitegeere tusima enzizi Allah atuwe baraka tubeere nga buyambi tubuweereza eyo abaana basomereyo nga munoonya gye mbateeka mu holiday byebyo ebyange. Olowooza lwaki Nicole yakoze ekintu kino Hajati? Anti obadde naye lwaki tomubuuzizza kubanga nange kinnemye okutegeera? Mbuuzizza akabuuza Hajati nze nja kuwendo. Nze yangambye Nicole ayagala kutrendinga. Nze mubuuzizza nti wenkwe miliyoni 10 ze wabadde oyogerako zikola mu kinga yeesese. Asese? Abadde yeesese bwesese bamugambye nawulirako nti wali oyagala miliyoni 10. Wenkwe ssaawa zino miliyoni 10 ozikola mu ki? Omuntu oyagala sente yandingambye nti munaina ka bizinensi oba yakola saluuni oba obugoye bwange bwenti ne bwenti naye ndoza for her she's very addicted to social media nti lwabeera nga tayogerwako kyovula yabukira kafuta from the blue nti zinabye bafide zesinalaba ku mukolo naye bafide tebikwatirako wa Hajati owuliriza akameseji oli awo owulira omwana ebintu bya pulaningira ddala omwami owuwo ku bubwo. It's very unfortunate kasita muwala waabwe yo paati yaabwe bajja kudiringa nayo as a family naye nze nabafumbira mbufumbira so I know keeping that line nze already Nicole bansanga n'erinnya lyange ndikumye erinnya lyange ndikoleredde ate era nkyali me I want to leave a legacy nze siwononangako kulamu bwange nze ndijja sibangako mwana muto nali muto mu byaka naye nga ndi mukyala mukulu sibangako mwana muto n'obuuza mami wange at a very tender age nga ndi mukyala wabuvunaanyizibwa akola ebintu ebirimu amagezi ngenda kweza emyaka 3 nga bampa PhD 3 degrees nga mazo zifuna ndi mu kuzimba legacy yange ndeke erinnya eddungi ndeke nga impactinze abaana abawala ng'ova eri kubayaga training ng'otandika okunjogerako ebintu ebitakwatagana ne bakwano bo naye Nicole nze mugambye kaaliddamu okwogera ku linnya lyange ekyo kibeera ekyokulabirako ne gurupu ye ngenda bakwata mbasibe anti ekirungi babikolera ku mitimbagano
singa babyogerere mu kyama singa de tubimanyi ne tujja kubalaba bajja genda bebakeyo usanga banayiga n'abalala abayambibwa byebyo wawula walawe banalabyeko bamwogeredde ebisongovu naye ate ng'abamu bamusapotinga nti wawe kyakoze kye kirungi tuwulire kasiku agamba ki for starters ngenda kuwagira Hajat Dr. Kuruthum ngenda muwagirako ekintu kimu the time has come where that girl needs to go to a juvenile prison eyabavubuka I honestly can't believe there are things I hear. They say she's what? She's 17? She's 15. No. Abantu betu ino soko kwata. Tu ino soka ni tukwata mama woyo mwala. For child negligence, mama we ye tusoke tumukwate. Ye adewadi. Simaya wayo yabadayo nso mwana. Ne mama we ye taka kusoka kwata. Ye adewadi. Because there are so many questions that we don't have answers for. Why is this girl acting like that? Talaganti ainabaza debe. Ariku internet. She just accesses the phone anyhow. She's on the internet showing bums. You know, you are the mother, you are the father, you are there. About soketuba kwate child neglect. Aba omwana abali macho kuza. Yes, we understand abana bapasukwa ne bakola chine bichi, but gwenga gwe chicho okoledde wo mwana wo. Because we need those answers. Eyo cheki soka. Echo kubiri, Pretty Nicole needs to go to a juvenile to a juvenile center. Tuina wano enaggulu likyaliwo gundi lyabavubuka bamutwaleko kawo. She's just 15 as they claim. I don't think that girl is 15 years. No, I don't think. What is she going to look like when she's 20? So, I have a feeling. Yet agomo ano yokuruthum awengendo kuwa gidida. Dr. Hajat Kuruthum awengendo kuwa gidida. Omo ano yomumutuare ko mjuvenile center. Ensa abeko bwa ajira bo obulala. Ochitegeera. I think we need to have that. I'm tired of the drama that comes with that girl. It is unfortunate that we are even here discussing a 15-year-old, as they claim, because it really breaks my heart that we even have to discuss a 15-year-old. I've seen this. I've learned lessons. We cannot be discussing a 15-year-old girl. We can't. Everything about her is wrong. So, betu watu ina chance, bazadebe tusoke tubakwate. Dr. Balam Baruhagala, wanowojiramu, bazadebe bo tusoke tubakwate. Boba dewadi. Osanga bebana abe ilako webabe ila, nebejina abe ile miezi mukaga. They are going to develop thick skin. Baveyo wa reininge kumuwala wabwe. Echo kubiri, Nicole na yeye nyini, tumukwate. Tumutwale mu juvenile center. Agenabe ileyo ko. Tulawoba na akomaonga, she's a changed person because, my God, what is this even? Uboshtegira. It becomes too much. I know it was a private matter, a private discussion, but we can't be having the girl in the news all the time. At 15 years, obwerelebo, bonobono, obwerelebo mwala buli ku internet. It's bad. It's terrible, guys. It's you know, it's not good at all. It's not. We need to work on that. Kuruthum, Dr. Hajat Kuruthum, please. Bola baabanga Kuruthum yalemerera omwana oyo. Government emukwateko. Ekyo kiva mu ddiiro. Tetusobola kubeera ku kintu kyekimu. Kyo kitukufu ekintu ekyo omukulu omugenzi Ismo Alexas yali yakyogerako eky'omwana ono. Yes, ni mama we okubanga tafuddeyo ku mwana. Omwana waba muto lwaki amuleka natuka ku seeryo. Nicole aina all characters of the younger bitch. Era kati omulaba oba mugamba njogera bubi Nicole batekewo sente bamukebera oba vagin. Ku 14 years. 14.
kato jaku jaku asa tungo koze sente nga aliabili munana oleto buunga olete loleza mata sima nyo genda wasa nikolo. However, ebyo nanga bigenda maso buli omu inendo woza ate waliwo abamubbo abalaba ebintu kifula nenge era bo ate bavuddeyo kubanga boogerera Hajjat Kulthum ensongovu. Naye mu butuufu obeera muzadde gw'olaba ebintu gundi Nikolo byakola bituufu. Katuwulire ono omukyala ky'agamba. Hajjat Kulthum, lwaki ebintu eby'ensi bino bikwemazaamu nnyo ng'ate oli mu kusiraamu omukukutivu? Oli muntu ow'eddiini ennyo. Pretty Nikolo ono bw'omutulaga mwana wo wamuleeta ku intaneti kuno n'otulaga nti ogendamu mentalinga ogendamu nakyalinga kati tugambe nti yakulemye Hajjat Kulthum omusongo obujjawa nga ndabira ddala buviira ddala ku ggumba kiki omwana ono mubadde mugabana ebintu bino ebya mwami gumisiriza abadde nga ayitayo kewa Nikolo naawe lwaki ekintu okitutte ku leve eno Hajjat Kulthum, sikitegeera naye nga ensonga zino zitutte so personal. Kubanga obuntu buno bino mbadde nsuubira nti bisobola okuggwera ku mmeeza era nga bwe wayita omwana ono ng'olaba nti mwana muto okitegeera ne mubimala. Ne kakati omutwala ku poliisi mumusibye mumukozeseza ebiwandiiko bannange nga ndaba nga bigenze nnyo. Wabula omulala ye avuddeyo n'agamba nti omwana ono talyoke mbu yetaaga psychiatric naye omwana utabiroke nze nga engeri gye ndabamu ebintu bino ndabanga maama teyafaayo ku mwana ono yamuwanye beetu n'akola buli kyayagala kati essaawa n'etuuka nga takyamusobola nze ye ndowooza eyange naye tulabe omukyalo ono ye kyagamba. Nicole is not okay. Psychologist oba kansula ayina okulaba omwana ono kyokka maama sente tayina counseling sessions ziba za bbeeyi bayinza n'okugamba padde 10,000 oh yes so Nicole tayina sente zaka ekikulu kya kyabadocents kizibu nti waliwo kizibu kumanya nti ayina ekizibu egyo emyaka gyakwonoona gyakunywa njaga gyakubba gyakufuka prostitutes omwana ono we mutaba temumwanguwiridde baani be ŋŋamba okwanguyira ffe kuno ffeffeffe ng'omanyi wajjayo omutwe n'ogulawo TikTok page we would suggest nti tuyambe Nikolo. Nikolo alina okufuna a good counselor or a psychologist. Otherwise, Nikolo mu myaka mitono nnyo mujja kumulaba nti Nikolo afunye olubuto lw'atayagalidde, Nikolo afunye ebirwadde ebyatayagalidde, Nikolo bamusibye, Nikolo afuke Nikolo. Baana bangi nenda bakono ba TikTokers abavundidde mu kkomera paka kati. Alaykum assalam. Sorry for that. It was a slip of the tongue. So, tugenda gamba. Omuntu asobola yina. Ayambe. Mama Nikolo. Ni Nikolo. Banange. Abantu abo. Nikolo is not fine. Nikolo needs a psychologist. Nikolo needs a counselor. And I would... kano kabere nga mba saba abantu abayina NGOs ezo abaana abasoma obwa counseling sweetheart wovaayo oba olina gundi NGO egyokulira n'oyamba Nikolo ono n'atereera ogenda kuba mututumufu mu Uganda muno ojja kufuna emirimu mingi
bazadde banji aba going through that abana bali kunywa enjaga abana bali ku chovola abana befula abawalanga balenzi chovola abana abalenzi befula abawala people need some of them they need just counseling so sweetheart mwabatala ba opportunity Nicole is a very big opportunity oba it is an NGO no taking up Nicole ne tukulaba ngo omujemu omuntu sweetheart abazadde banji abali kufana abana bwe bacho nga tebasobola kuogera Nicole ategeleke senyo kuba mukazi wa tumwavu yali ayagala buyambi wa somebody na ya bazadde abagaga balina abaana bwe bacho mu bikomera abali obubi bangi yes ndoza omukyala mumuulidde era obubaka bujatambula buli wamu buli alina kyasobolawo kubanga akola obaoliawo ne bayamba ngana muwala oyo ajja kubanga ayanirizibwa tuli ku NCK TV tewerabira kubanga subscribing ringing that notification bell sharing liking ebisigadde tukomona byotovao.